katonda yanzija munanasi nanzija mukubonabona esaa zino ntula n'abaana babalangira ebyana byabagagga bijja byusa buuti buuti erinnya buti dibisalabuuti rico Kampala's number one icon Africa's number one Dr. Chameleon is friend obitegera bambita amannya nze sometimes mbyanajanabyebiruma omukulu sitizo ekinnuma nti kati wemuleeta ezo story munzija mugali amasanyu gange gemberawo kwebisebisirabirawo nebijjuka era nikwesimayiri nga kati kwesanga simayiri nga tinoleeta ebinyi anti nti nomwesuubiza bingi woliyitamu olidda n'obakima tobakimye anti kati sinayitamu nange nkyali mu mbeera mbi bambi mugumiikiriza patient space mulinde mpite musinga naakuba sho kuba kati ngenda south africa gye ngenda osooka ngenda take e london wagirabye kati wenaava eyo nja kuba nfunyemu kasente baganda bange nja bayamba si mu bubi omukubi wa matafaali jirango okuba matafaali nyweza omulimu nange omuyimbi ndi eno ndi mukuyimba ate kati onkuba ndobo ogwa qtex kati wagusuula ogwa qtex gwali mulimu naye kati nkukolera baka abasajja abalinamu kasente eramuka musajja alinamu kasente ngaoli eyo mpita nekukolako naye kati anti ndikolera butida number one icon Kampala oteekeddwa okubanga olinamu muwogo kyogere nnyo nti akola kubali ababbedde kati akola kubali ababbedde kati si mububi si mububi but ekiri